ebyobulambuzi tebiyimirira byokka. Ebyobulambuzi ye bizinesi eriwo ng'esitula ne bizinesi endala. Kubanga obeera mu byobulambuzi obw'emmere ajja kukola, owa hoteri ajja kukola, omulimi ajja kufunamu, atambuza abantu ajja kufunamu. Emyoleso gyaffe gino bulijjo gye tuba nagyo gibeera gisimbye ekinyusi ku kintu kimu. Ti omuntu bw'ayolesa tulina omwoleso ogw'ebyobulimi. Gwo gubeera guli ku bya bulimi bwokka. Tulina omwoleso ogw'ebyobulambuzi. Gubeera ku bya bulambuzi bwokka. Tulina omwoleso ogwa bannamakolero ogubeera erugogo. Gubeera ku bannamakolero gwokka. Tulina omwoleso ogw'ejjinja ogwa agriculture. Gubeera ku agriculture yekka. N'emyoleso emirala. Omwoleso gaggadde abantu abo bonna ow'ekitiibwa gubakwata ne gubateeka mu kifo kimu. Ku mulundi guno omwoleso gutunuulidde nnyo okuddiza ku bantu b'e Kalamojja abeetaaga obuyambi okwongera enkulaakulana n'enkolagana wakati w'Obwakabaka n'amawanga amalala. Buganda bwe bwenyi bwa Uganda. Abalambuzi bonna we batuukira. Kakati batuukira wano ne balaba ku ebyo ate oluvannyuma ne balyoka basaasaana okugenda okulaba ebintu ebirala gye biri. N'olwekyo omukolo guno gwa muwendo tugwenyumirizaamu.